wadaba baka parliament okuli alanitsonya na nemu nemahabale sejirinya olwalero basose okulabika ko kitabicha NUP ka mocha ovena mali myaka ebidi nga basibiddwa no mwezi kulunga bateteddwa mpawo mukulembeze wachibina ayimidde nabo kuona ko losose era omwogezo mwanga yinto gamba nti babe balamye embeera ku kitabicha NUP ebadde yakimpowoze nnyo ofisi zisinga zibadde enzigale tebabaddewo mbaka wa parliament yenna alinyeyo kigere wadde muna NUP yenna nga mukulembeze mu gavumenti ez'ebitundu ababiri bano kumpi babaddeyo bokka mu kikola bannamawulire batuuzizza eka mwoca battottodde byonna ebyabatuukako kyokka ne beegaana okuba n'enkolagana yonna ne gavumenti oba omuntu yenna asekeeteeza gavumenti ng'akozesa amakubo agatakkirizibwa mateeka. Eyo diversion yateekebwateekebwawo abantu ab'enjawulo oboolyawo abataasanyuka lwaki twali tuva mu kkomera n'ebigendererwa byabwe ebyenjawulo byabufuzi byanfuna n'ebirala ebiringa okwo. Mu kkomera waateekebwawo ebibuuzo bingi nnyo tiate abasajja nga tebannayogerako eri ggwanga tebannakola ki embeera gye tubadde tuyisibwamu mu kkomera nga we mukimanyi ekkomera abaali bali baddemu ekkomera terimanyirika. Ababaka bano balabise nga banyiikaavu nnyo era emirundi mingi bakira amaziga bagasaza bibatu bulijjo ebadde enkola ya NUP okuwaniriza abantu baali abadde mu nkomyo mu ngeri y'ebbugumu ng'abakulu babazzaamu amaanyi n'essuubi obutava ku mulamwa olw'ensonga yonna ku bano si bwe gubadde. Ffe wano mu NUP ne mu People Power tukkiririza mu nsonga emu yokka, gwe omuntu, ebikolwa byo, entambuzaayo abangi kwe bajajingira ne bamanya bingi byogeddwa nnyo era tetuyinza kuba wano ne tubibikirira. Okunyonyoka ensonga eno tuwayizaako ne munnamateeka Robert Kagolo n'atubuulira nti ekikolwa ky'ababaka bano okusooka okusirika ne batogerako n'abakulembeze baabwe wadde abawagizi baabwe ne bakulembeze bannaabwe mu kibiina bwe kyabayimbulwa kyaleetera bangi okubabuusabuusa. Waliwo ekintu ekiri mu makati awo ekitali kituufu ekiremeseza saidi zombi, saidi ya NUP ekibiina kye balimu kye bavaamu bakama baabwe nabo bennyini okubeera nti tebalina ddembe. Kati awo tewali ddembe, lwaki ngamba nti tewali ddembe? Babeeraliikirira y'ensonga lwaki bwe bavaayo omuntu ne babeera mulwadde. Tosobola kungamba nti baali balwadde nti baabagirayo mu ambyulensi ne babatwala mu ddwaliro, nedda baavaayo boogera. Kagolo agamba nti Sewanyana ne Sejirinya bakyalina okunyonnyolako ennyo ku bizibu ebibogerwako okuva lwe bayimbulwa mu kkomera naddala okutaasana gavumenti wadde ng'olwaleero byonna babyegaanye tebabasibako matugambuzi kubaliisango. Nze nkugambye ate nze mbakuba bo nandibadde mbivaamu nandibadde siddamu ebyo byakulabika kubanga baswala buswazi kati bibaswaza ku saawa zino okubeera nti boboka okubeera awo ku saawa zino buli omu yandibadde waali, pulezidenti w'ekibiina yandibadde waali, omwogezi buli omu, so n'okubeera nti bakama baabwe babadduse era waliwo ekiriwo nze naawe kye tutamanyi ate ne beerabira nti ffe bakiikirira bantu, abantu balina okumanya. Kati ky'ova olaba bw'okola ng'ekintu mu nzikiza tayimu etuuka ne kivaayo, ebyobufuzi bino kasitokkiriza okukozesa ofuuka kyeneena. Abakulembeze ba kuntiko mu kibiina ki NUP abatakkiriza kulabikira ku kamera zaffe bategeezezza nti kibaganya okwetaba mu nsinkano eno bakyagezaako okwetegereza embeera n'ebigenda maaso ku bigambo ebyayogerwa nga bakayimbulwa n'ebizo ebyogerwa bwe kyabakulu bombi bayimbulwa. Robert Mwanje, BBS Telefayina, Agesigika. Webale nnyo Robert Mwanje bwe tukyusa obufunde.